okutambula, abawagizi baadde bayimba erinnya lya Besigye nga bawanika emikono n'okulaga obugalo bubiri obwoleka akabonero k'obuwagizi lw'ekibiina ki FDC buli kiseera ekiwera okuleeta enkyukakyuka mu byobufuzi bya Uganda. Besigye abadde ne bannabyabufuzi okuli Francis Mwijukye, omubaka wa Buhwejo mu Paalamenti, Lord Mayor wa Kampala Erias Lukwago, omubaka wa Kawempes House Mubaraka Munyagwa Serunga akulira okukunga mu FDC Ingrid Tulinawe, omubaka wa munisipaali y'e Rukungiri Roland Kajinda n'abalala. Abawagizi baabwe bakutte enjeyo ne beera amakubo ng'akabonero akalaga nti babaaniriza era nga babaagaliza mirembe n'ekisa ekitagattibwako nnyiike. Ababodaboda, abapikipiki n'obugaali busewajjuba nabo babadde beeyisanga wakagatta akamu wakati mu kulaga obuwagizi eri Besigye ne banne. Kizza Besigye, Ingrid Tulinawe, Erias Lukwago, Mubaraka Munyagwa, Roland Mugume ne Muna DP Imam Makumbi obuwagizi babubalaze oluvannyuma lw'okuva mu lutuula lwa kkooti e Kabale gye bagenze nate okwewozaako ku misango egibavunaanibwa okuli okukuma omuliro mu bantu, okulumya abapoliisi abali ku mirimu gyabwe n'okwonoona mmotoka za poliisi 3 nnambirira. Bano bagambibwa okuzza emisango gino nga 14 omwezi ogw'omusanvu 2012 mu lukungaana lwebaakuba mu kisaawe ky'e Kabale. Omulamuzi Moses Ntende Kagoda yaguli mitambo songa abawawabirwa abawolerezebwa pulida Julius Galisonga. Olwaleero abajulizi basatu okuva ku ludda lwa gavumenti oluwaabi okubadde Bosco Arop eyali adumira poliisi e Kabale mu 2012, Michael Sitenda ali mu kifo ky'ekimu kati ne Francis Mpeirwe nga dereva mu poliisi be basoyeddwa ebibuuzo ku bujulizi bwe baawa. Omuwaabi wa gavumenti Barton Baguma asabye kkooti ebongereyo obudde bateeketeeke abajulizi abandi. Omusango gwakuddamu okuwulirwa nga 26 omwezi ogujja. Ekigendererwa ky'omusango guno kyekyo kyennyini kyetwagulowolereza ebbanga lyonna. Ekigendererwa kya kutumalako emirembe, tulemesa okukola emirimu egyaffe, tutawaanyanga bulijjo, tumalako ssente nga tutambula tujja Kabale n'okuddayo n'okututulugunya mu birowoozo. Kyekigendererwa ky'omusango guno naye temuli kitemubeeranga muno.